gabane oli muluvu ebintu yawe kabulu rugira no megera no megera no megera uyu megera bozao ayi tata eh kati bani uga muri sikutegera olu mumbu asingira unga waita eh hi akati china buzu hi kati tali nga waleta eh kati kirungi jali okay tali no kumene njijeko eh kati mudini we wow shiramicho kankulini kanzire nese kunigira kaundo kari kari Rabado no bali bazibu dala. Nei bantu chibana. Choko mutaba no. Chi yakola chali chimu. Kudayo mu kisenge. Na buzabuzo muwala. Na jacket tala. Ngoko nyeo. Kati bajjake talambu tata deyo nga asoba munzekeza eh yalo jijeko jizako eh eh ayizo kwala kwala mbona uyake bia kanga parokala eh ndo mu yote kee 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 Baje bamvuma vuma obinyo ero mwale chikolero samunyiza nnyo samunyiza nnyo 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 kubanti abadalta sala wale tene tata eh chamunyiza nnyo ngabo ochulira eh najja namugama navu ira tapuka nnyo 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 ebigo byali biwanvu nnyo aga chibinyo che munkoze era ali munyivu omwala chaliwo namgagoza madesi za chimanya nti azechi olese tata o byembe bako gwali bafuka batujjo Karamata yuko wa ninja. Vas?
Gwali mumuwa. Nkugame na amu nywese ngari. Ya amu nywese ngari yiyo. No, Asite nyonda tujigemi. Ere chakuruma. Muli bajozi nyo. Ni chakuruma nyonda. Ngere mtekamazi. Katisenga tuganyo kuwe chokunyo. Wandi gambi chati. Ya nyeshi. Muli ya kuwande. Totu nenye nyo. Yamunye sankari. Ere chava mama nase semabu binyo. Kwe. Pokola chata. Kwa wani, mchibi osisema hawa. Obadechi. He? Obadechi kwa sisema hawa, mchibi osisema hawa. Zika fego yono na? Bono nongo sawa hawa osisema. Hawa mzomze, hawa zewa. Hilo kenda kulongo sawa hawa, kwa wakafele pija kwa atamuli osisema hawa. Hila maro, osisema hawa, ate romi longo sewa. Hila kenda kwa atamuli kasa silo. Eche diunga chini. Obala bembera jebali. Tamani na zibu abona abona. Kati ya champa angula mu vyona chali echi. Obala bembera jebali. Tamani na zibu abona abona. Kati ya champa angula mu vyona chali echi. Chechiriwa. Kuleta hao sigaro. Niva muli sapadi. Owa, bichiwe wakozi mubavu ya. Sawa kumsema. He? Sawa kumsema sana. Apo bumbucha afuwe ni, wongota demu bensani ya. Kulinga tazaza, tuzibu. Kubatu yukira nuyambi wanga bucha, nota yuno na bavu ya. He? Mwee watu yu. Mwuyo. Neba ntabo mtu baba. Basa na kuyisi wabati yanga bakuwati duwa. Kutene wako mtuwe. La mbapu ya peo nabu ujikoni. Hala watu. Mimu wakulida uomu. He? Sama kumisa ya seo. Kupadu yugira nukini kusogulo kuwa uyambini. Tuka kengi kutuliza nukata tuteka kubu chafu bote. Uyo kuyagenda monsonga. Chichecho. Mvuka na azikebele ya mebegeri. Nga bafuwazo ono nyemu. Tabacheba mkola. Ya kuwata padi yiyo. Na ajili sahau sigaro. Labacheba mukola, labacheba mukola. Bila abantu. Mwa, kakati nungenda biku nisa. Tani kubilia, tani kukubilia. Bilie, obirinde, yasama tulavi. He? Katibimile. Bitebisa. Yela, ya. Biari vingi nye biatuka. Obimisi, hey, mubuze, muka, muka. Mira, nani jaga lokakani?
ndi bakutuusaako kuba tebali bubi. Si ndi. Anti njagalo bantuuseeko kati. Nja kutuusaako ku baganda bo. Naddala muganda onyamu kutuusaako. Kubanga otala lwali luwanvu nnyo olwali awo. Ebyaddirira bizibu ddala. Kubinaate tusokola bye bino byokka mazima. Byali bizibu nnyo nnyo ebyakola ki? Ebyatuukawo okitegeera? Byatuukidda byali biwanvu nnyo nga tebisoboka. Oba okitegeera? Kitegeera. Era kati okumanya ono ebizibu bingi ne gye wawasa amaka. Ewa mukyala ono manyiyo. Ono ono mukyala gwe waleka e Kampala. Mmm. Mwenjagala kati okulako katono. Omukyala ono bwe yakizuula nti famire eno ngwenyufu yasalawo akomewo mu maka gano. Yeebake ne bano n'ekigendererwa eky'okubasiga siriimu bombi taata n'omwana. Mbaddeyo ne mbalowoozaako naye teri musajja w'omu teri mukazi w'omu. Ne ngamba kanzije. Oba muyina we kumi mulimpana nti wali buzibu nga lwaki kigenda mu maaso. Nze wendi wamuli kyogamba oze. Nze nzize. Endeegateeka yaffe ebeeyise. Awe kumi kati umazo dikola. Esebo. Kati unogu ya dikola. Aja kuli wali buzibu. Sae nangi nakuta. Amazo wakono kia. Nienda kuda. Nienda kuda kanzi. Utemi yako mutemi. Nse kanduze niyo. Kujanga we ni da sedi. Matura bile. Ola tono kupafuni. Hei. Aja tukolera. Uya aja tumalaki na. Aja tukolera. Aja. Siene kube tonyelera. Hei. Uja kuye chika muye vidaka. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Nesolo okujja ndabe embeera eri maka muno abantu bano baawambibwa ebikolo ebibye nnyo mwami Mubiru n'ensuubuga mutabani we bye bakola. Omukyala gwe baawasa baamufuula waakuzannyirako house girl gwe baaleeta mu maka baamuwamba buli kimba kikola nga ebyeyagalidde lunondo lwenze mu lutalo lwakufaana kuwona ndowooza naye nkamanyika lunajja kunyama nja kumaliza entalo zino. Kansembere mpola tulabe ki ekiri wano kubanga bano abantu batujju bennyini nga bw'okiwulira ku mbeera gye balimu. Abeeno gyebalise amanya nze mulongo nsubuga gyebaliko se kakati mwami nsubuga nzizeko wano mu maka gammwe njagala kubaako bye tuwuliziganya. Lwaki? Nsonga ntonotono si nnyine nnyo nsonga zeekuusa ku bya wano mulina abantu bameka be mbeerawo nabo. Tubeerawo babi tubeerawo ne muzeeyi. Mubeerawo ne muzeeyi? Okakasa. Olinawo muzeeyi yekka wano? Ntuliwo ne muzeeyi. Lwakuba kati osanze taliiwo yagenzeeko eyo yatambuddemu awo yalina byakwasaganya mpola mpola. Mulina abantu bameka? Tuyawo abantu babiri. Onzikiriza ninyingirako mu nyumba entongera okwogeraganyamu. Mpozi linda kuba muzeeyi bw'anaaba akomyewo. Banaaba akomyewo ajja kuba akolaki? Mbadde njagala leka nnyingire. Ate obuyingira kolaki? Ndi wa byakwerinda. Ku byakwerinda namuna gaani? Nzikiriza nnyingire. Linda kusi. Linda kuwa. Nedda. Ukomawo. Saagala onkalubirize nnyo bulamu. Saagala onkalubirize bulamu. Ongambye mu maka muno oyina abantu bameka? Tulimu babiri. Babiri? Okakasa mulimu babiri. Kati gw'obadde oyagala kolaki? No. Ensonga nga eri emu. Okakasa mulimu babiri. Gubadde oyagala kukola ki? Omukyala Perus. Mukyala taata wali ludda wa? Yaani oyo oba? Mukyala taata gwe yawasa. Ogumanyi? Abubuna baagenda dda. Bavaawo. Ate omuwala omukozi gwe mulina? Abubuna baagenda. Funa katubeera wa? Saagala kunsiriwalirako. Babiri. Byekugamba ge mazima? Gw'omanyi amazima go?
Zigambi kimazi. Bobanga amati mwina mazima. Ene nyumba jala soka jikibira. Ukaka sabiyogera. Sile mukusaga. Tani kanenche chisenge chicho. Luwache ndanikila kuchiri choka. Jetu sule. Ne tugende chicho kibira. Zesi china mbuzio. Luwache ndanikile. Kwa tani kanenche. Wene nyumba ya zangabu ya gala. Ngabu ya gala. Tani kila hawa. Eno sagala yo. Sagala yo. Aha. Tika tu ya gala. Njagala kusaidi. Ademu sitowa. Fetu gambe tusule. Ani gambe njagala saidi yenu. A fetu sule eno, tusule eno. Nenda njagala saidi yenu. Musajja. Weberere mu. Tusule eno. Njagala saidi yenu. Tusule eno, tusule eno. Njagala saidi yenu. Tusule eno. Nenda sema. Tusule eno. Njagala eno. Njagala munda. Nje nagambe tusula yili. No. Sisi nako buzibo. Oba stowa kana be biliyo. Ino stowa. Mwaambira abantu muno mu nyumba. Muno te gwendo kebeje tusula wali yaba. Sagala ofune buzibu nange. Ata buzibu ki? Sebo, sagala wanukugambi mwina mwabantu. Mama huu alimu no mnyumba. No mwala wabandi mwamuteka mnyumba. Nakugambi mama, no mwala kuyogera ku. Mama yeta manyu kufumba. Niguwaso kukukuba. Kwa mwasa? Aba yali woko nze gambi yali woko naye yali tamanyi kufumba ni bamugoba ne baletwa omwala au sigalo nene bamugoba katamanyi kufumba soko nake kubiba kulabyo batu binayo natu chere galega ne sikutegera ene nyumba yetolodwa bulichimu bo chiba chetolodwa leta bila ganti yetolodwa leta birete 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 Birete. Bansiba. Oh, msaidie kwa manizi baadhi. Vai, jamu. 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 Niku kwa uwe ita. Uwe ita. Oh, you're not going to be able to do it.
Nzikiriza. Nzikiriza gola mula. Sinaga nako. Sinaga nako. Mulete, mulete. Ndata nzu. Ngina muko. Mulete. Ngina muko. Mulete. Tukiriziga nyiza we mukuwa. Mungi nyobo omupa tewali buzibu. Tewali buzibu. Nsubuka kamuko. Muko. Kamuko. Duka. Amaka gano agamwami mu biru gali makama binyo bali batemu bali bantu abemitima emibi nakola kyensobola kyonna era oluvannyuma lw'okulwanagana ennyo okwali wakati wange n'ensubuga mutabani wa mu biru navaayo nga nkoseddwa nnyo era n'enfuna ebiwundu biyitirivu nnyo nga bw'obirabaawo. Ne wankubade nakosebwa naye nasobola okulwanagana olutalo olw'amaanyi mpaka lwe naluggusa ku nkomerero. Mujjukira omulundi gwe lwasembayo abantu bano omukyalo n'omujjukira nga mutaasa lwayitwa olw'amaanyi nnyo naye nti mulimu nalina ogukola ngutuukirize gemanyi ganga ag'enjawulo ge ninawo kati. Nsazeewo komewo walo mwali ya sigala au sigalo wawe. Ya sigalira ni wankubadde mama na solo kubanga mujjawo mujjukire bya lobyo na. Kujideko no omukyala nzize naye omukyala girlfriend yono. Mukama mwana yomuko we bali nga bali makamu no. Ya ine tu yakola nga byane unyisanga. Nenje gaso kama lo mbuza soka mbulire. Mama. Oli bulungi. Ndi bulungi sebo. Kakati obusunga butumiza bunji bwerere. Munaye ebangwa de yali kirungi. Abantu bano Msubuga, ni mobili tatawe. Yes, sebo. Chichi, uwachi, otukoto kubango ni mkazi of 9 ziwa. Otukoto kizoko waka, ni tatawe omwana. Aino omwana ngu, mwaka na ye. Ana, nebaka na venga ninu bulwade, ninu ba, nemba sigwa bulwade. Chichale chigene duwacho? Yes, sebo, chichale chigene duwacho ange, yes, sebo. Ngato ni mkazi mwangede na katono? Ate munanga webaya gala. Bikola biyaba na wasajja? Yali vivi nyo. Obade webango bidaba? Yes, sebo, mbade mbidaba. Kachoro, walo ni muna ya sigara na muna mwumanyo mkosi. Yesebo. Jita agabu ya ambi. Yesebo, liye munda ba msima ni migwa. Tuge na gena muna sabatu kwa taga nenga wufunanyi zibwa. Yesebo. Kwenye jeo mwano uyo. Yesebo. Kuhanga na makakisi maangene na katumba. Soje batemu. Yesebo. Mabini nyo nyonga bochulida. Yesebo. Tugende. Tutuze. Mubasaja mwe. Mubasaja kwele otukomede uu. Buzibuchi. He? Chichichu kumi watu utuagazaji. Buzibuchi. He? Amuzayi buzibuchi. Otuagazaji. Muzayi buzibuchi. Baluwa. Muzayi buzibuchi. Mutuwa ebintu ebintu bye mwogera, ebintu bye mwogera mulimba. Buzibuchi. Yabo na muri kumulimba. Muri kumulimba. Muri kumulimba. Wasigale sirimu. Muzayi zagala kulekana. Bade sama kusoka mutuka kane mukatono. Muzayi. Muzayi. Toba ko chonyonyola. Obaddo tulaga. Toba ko chonyonyola. Ekipapule chikukirizo. Kukirizo kuingira muze toyingira buyingizi nagalale muzei eh sagala ku muzei bizobenje tetuina buzibu mutabanu aso amutabanu aso kubira kyendali mukoze ndozo mbanyi bulunje omanyi bulunje omanyi bulunje muzei nzo manyi sibera omera meta amanyi sagizo mukolera chimanyi a chimanyi atwali sirise ah zisobola kusirika mmalaga ga malako mwana wange dembelie muzei mutabanu waja kubira kyendali mukoze Muzei mubiru kicheki lagange tuli babi sigena ko bona kuba lero kicheki laga baluwa betwasiba muzei mubiru baluwa betwali tusibye muzei mubinyo ateni mubintia oli musajja mubinyo ni mubintia oli mubinyo ndi mubintia ebigambo biri bisatu byego siri namuntu yenago nalintu lugunyiza njaga obo nabulimba bwa cha oyese mukazi atibwa bela mukazi wa namujjo sibono wano
Sawa, kiso mkozi ya jakola. Mwagala. Kakati ya tomu tuwala kuchi. Ya sigala wano wena jawa. Aha. Nauna kano mfuko ya ubinyo. Bwati wangamu. Mwamu ya tainachi. Nzono sinda usimulaba nganako. Tumulaba nganako. Mwami mkudem. Chichicho jideku. Mkudem. To igunze guwa nikozi. Mkudem. Bawula siku juki la bulungu. Chichicho jideku. Yesu wabaji alibu kwa wakara. Na mzei. Mwine pise mbi. Gwene mutabani wu. Betutu uka. Zenkuburi la mazima. Betutu ukanezisi ukazia. Soka mkazi oyo. Nga wafiru wabana. Nga wafiru wabana. Mkazi wadamu kumuamba. Nze bwembanga nalinko la sente zangi. Bwembanga nalinko la sente zangi. Habana nalinyo noku bawa yomfu ne sente zangi. Kubanze ni msajja mkozi wa sente. Misango njo naje waza. Hey. Omkazi mulamba. Atire Eje misango temuli nze nga nyina sente zangi. To inacho genda kutukola wanu. Era tojja kusobola kusiba na mwana wange nga nyina sente zange. Tezigenda kweyimirira. Ate lwaki? Tezigenda kweyimirira. Bakugamba. Ekisinga kutabula kiri kimu. Ekiremo owenkata. Owa sente tuta wano. Ekisinga kutabula kiri kimu. Omukyalo n'omulaba. Webakanga n'omukamwana wo. Omukyalo yajjanga nga ayagala sente. Kijjanga nga ayagala sente. Yali okana kusigala sente. Muri bigwagwa muri basiru kugamba kugatika mutabani no mwana mutabani ne tata mwari baluvunga temuchegera nga muri basiru kubanga mumpade mitwalo 10 kati mpera chimzino jayugira kusirimu chechi simutegera ono nabyanyu sirimu chechi simutegera a atero lino tubadde balungi ko nga tumanyi tetuyina naye kati tumufunye zinadde okunywa owasente sebu kyalemu owenkata takolaki katawana sirimu bwe tuba twamufunye kati ate tugenda kutandikira bwe kintu tubadde kukituuza tubadde kukituuza katugenda ku match taata kubanga fe obusobozi bonna obusobola okugulirira emisango tubulina amateeka tegajja kutusobola amateeka tegajja era kutusobola. Njagala kumpa muwala. Omuwala? Bade nsaba mama. Amakaga nogo gabanya obulungi. Yita wano. Njagala ogendo chimu muwala ojali. Oja muvira yiteo. He? Kanteo. Hula go. Oja kumuvira. He? Oja kumuvira ja kutao. Muzei. Muwala chibu agendo. Njagala agenda mujeyo. Muwala chi. Agenda mujeyo. He? Agenda mujeyo. Bana mujayati mukole mutia. Agenda mujeyo. Mukole mutia. Iya sigala wano. Kwe tuwetaga. Ah. Ewe wali yo muwala guwalikayo. Omumanyi. Mwalachi. Omumanyi. Nava gamba. Awasigala wawano. Oyechi. Omumanyi. Omumanyi. Uyo. Kunu ya jati oku vila ati wala. Uyo. Uyo. Muli bazibu. Ate muli batemu nyo. Uyo. Lava. Muli batemu nyo. Mugende mpola. Ate mpola chini. Mwala chango mwana haba nomuli sapadi. Mpola chini. Mchuma tulitukubiba tegungata fango. Nomuli sapadi. Mga mulamu. Chewalo ya gara. Mwana mulamu. Nomuli sapadi? Muli babinyo. Tewamuli sanga padi wano. Uyumwana kuyumwana. Uyumwana alimba. Nomuli sapadi? Hivyo mwabijiwa. Nomusu zangeyo? Hivyo mwabijiwa. Ngagotulaba? He? Hivyo mwabijiwa. Ukumwana muli masaja wabinyo. Omuleza uwano kumese kari. Nse bagenzo kuzi jenga nemi kwa jinsa ze mikono. Muli babi nyo bisajja mwe. Tuli babi, tuli babi. Bana abachalo balaba. Mutemu, wali mutemu. Bana abachalo balaba. Andi katisaga atujire. Ennakuzo mbizime makumiaga. Zibana. Zei, ennakuzo zitu se kunkomerero. Zitu se kunkomerero. Tekisoboka. Zankubulira. Tekisoboka. Zitu se kunkomerero. Tekisoboka. Tekisoboka. Omwana ono mulaba. Aluwa. Ono. Hey. Tola bantu omwambide banga. Ngenda naye. Omwana.
Bubu gine na yuli wadembo gine na ina yenga. Na yenga anzi. Ate muzei. Nga anze nchari wano nga nchari mulamu. Sigenda kulika wano. So ina jontu wala. Sigenda kulika wano. Hatu ntu wala wa. Uwasende na kugambi na kugambi nze umuntu ya kola sende zangi. Kuna aniwe misalita kama sueta. Muzei. Kwenye mutamani uo. Muzei soko leke. Nze kukuli ya mazima. Tumuka ya wikanida nyo. Echo nchikugambi. Nganchari mulamu. Uli musango kwa siza. Nganchari mulamu. Epamba chowambi familenu. Bibyo na mumalabi sera. Andi mulichoyogera. Mumalabi sera. Bibyo na mumalabi sera. Mulichoyogera chikina kwa ya bisa mkoti. Nzendude nge byange mbikola nze nganzi. Omuchala ya agenda. Abana babiri bagenda. Nze ngani mkwe funida sende. Echija kumbele la changu kune mesachi. Kubele huu kwa angi. Tugenda kulumiriza. Ngenda kulumiriza musajja gwe. Nawe yakusikola abantu. Ngenda balumiriza muri babi nnyo. Ngenda balumiriza. Ngenda kulumiriza. Yakusiga obulada asinga bibadde njogokola. Omusajja omukulu kubiriyo zokola nino kulumiriza. No sibo mwana wa munene. Mwana wa kwa umusa. Oh why? Andi biwagala. Sibyo yagala. Ensunga za. Sibyo yagala. Ensunga je muzitwalanga wazibunyo. Simanyo ba munamalako nange. Muzeyi. Muzeyi. Kubasi subirira kuva wanuka mbenga mulese police ze subira kuva wanu. Andi katisigenda kulekana nawo. Musubira ntunuli abunyiro ndaba. Ngenda kubajja wanu. Ngenda genda nabo. Abachala bano. Bona. Ate bwe manfuruma police genda kukwata. Kugami mfuruma wano. Ofuruma wano. Na hiyo nkuleka polisi kute. Nge nkwata kuchi. Kuliko kolele de. Tona mati wadeo kisa maanyi. Mwanyi zo. Bulichimu. Maze kunja vuwaza. Ancho kenda. Wali mjezi chari huo. Zichari huo. Hangami mbaba polisi wajude wano. Nse kaka sa onzi jukida burunji. Kumanyi. Onzi jukida. Kumanyi. Neche nizo kolo chimanyi. Ochimanyi. Nangi chenye nizo kolo chimanyi. Kari. Mzei. Mulimba. Bakina mugenda kufuruma emali yange yo namusaze omujitwali polisi weli abantu furume wano bakwate bulungi ne mutabaniwo bakwate bulungi ne mutabaniwo kichati bana muzeyi wange mumuleke temumutwala bwe mutyo mizeja bwe mutsonywe muzeyi wange mubadde bwe nuko hadi ze kubuli Nina mukatiraba chimukoze muzeyi wange na mukatize nzatali musawo ngenda kolaji laba chimukoze muzeyi wange Osindika. Twale lina olawo muntu atooza atembo nsindika. Osindika. Twale lina. Osindika. Muzeyi. Osindika. Museruganda mulinde kugenda. Omuzeyi atafa. Osindika. Soko linde ko mwanyi. Kaino tumukwate ko nantu mtwale mudwali. Laba muzeyi anti laba muzeyi. Muzeyi. Byona bembadde nkola bade mikola lwa muzeyi. Kakati kati wakati anayake no kunda bilanga mzee italiwo. Na hivyo kwelida. Inda katibana mtu wala mfu. Bono manya. Soko muyambe no. Ate muyambe chi. Muzei. Muyambe chi. Mubadenga muyamba bani. Banangi. Muzei. Mubadenga muyamba bani. Ofisa laba yo. Mubadenga muyamba. Mubadenga muyamba ofisa. Muzei. Mubadenga muyamba bani. Banangi. Mubadenga muyamba tu yamba no tuvire. Mayendi chiganyi. Ate kule chi. Muzei. Kule chi. Eta na kamaruka kwa mwoye kaitu mutuwale. Kolechi. Sinza gano mutuwala. Muzei. Polisi ya gano mutuwala. Goma nyi. Mwoye na kutukiri. Daba mbakeze. Goma nyi. Nzebi yange newe biwede. Nzebi yange newe biwede. Wanji. Embele batete. Embele batembi nyo. Nga mwichi ndia mwe mirundi ejo. Ebiri joka. Iye. Embele batembi nyo. Uwa kola chokutusa kwecho. Ate naba kolachi. Sina kye nabakola wabulanga nagelabirawo ngabansibye miguwa ngabantwala mu kisenge kati nange na kwe kusanga yo munnange nga naye era bamusiba babadde bawamba abantu iye ngera era babadde bansibire eyo kati munnange webale nyo tuyamba
webale nyo kujia kutu jenu. Kasta, insonga zino, tusobo dokuwanga tuzikulashi. Tweyanze nyo, tweyanze. Tusobo dokuwanga tuzivako. Yesewo. Heyama tungaba na umupe kendeleza anga. Yesewo. Uchulide. Uchari. Wanji sebo. Obufumbu wabuke na mungo wangala, wakufuki lechizibu. Yesewo. Na nye insonga zino, tuja zikulashi. Kujia kuzilo ngosa. Yesewo. Beda mwengeneza nina wadunda mungu na mbala mungu. Yesewo. Manyo fumbu watu wangana ye, mwino kulashi. Yes, we were in your silver. Abaffe otalo no zamulabye kwali kutoba vaonga nubuse nibi alivya diri mpali bazi uziza mchitegira zinanga mfuluba nye bitosi nenga tukubaga na mkono kumukono kulevi kanti tutasevi nchu inu sono loje shingamo jimu njoku lekena mikono jafeje bali utunuli na makagao mtu gari yao tomanyi wigari mungu ndo gendo ufumbirwe beda nganyo conscious jemu gendo ufumbirwa anigo ufumbirwa wete gerezi nganyo tutunuli ya vyabugoga vyo sanzeo bikuziwama tutunuli na nyo embele di waka amakagi ya sanga tali mubana muzei data kagabira mboka ndambe ba house girl ba house maid muzei oyagala bakwe mitwalo 10 na yado ruso boss na gangi na kwe mitwalo 2 lwachi boss akwe mitwalo 2 ngago wali wa 7-10 question mark ebera awo kanene nyo yeta ko kubanga edibwam kali wewe chito kwachiri ze wasu Emmanuel mwe bali nyo okubanga mtu kubedera.